zimaze okuwera eddakiika 9 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungeezi ka leero. Kulamusiza nate olwaleero ku 8/9/2022 emmanduso ebazira omusajja wa Kabaka Medi Nsereko nkubuuzaako n'olwaleero sinzira wano we bayita mu masengero kubuuzaako nate olwaleero lunaku lwa kusatu dakasome ziri 8 omwezi ogwa January 2025. Programu effe eno eyokubiri yesoose si palamenti yaffe naye esoose yaffe yakkiriza obagaana Barcelona 2025. Kulamusiza n'osinzira okuwuliza rediyo eno webale nnyo webale ddala bingi biri mu ggwanga era nga nkwebaza okubanga oli ku muto otambulira n'okumanya biki ebigenda mu maaso era nga ebigenda mu maaso bingi bitunda mu kkooti y'amagye Aaron Kiiza bamusibye emyezi 9 kuyisa lugaayo mu kkooti. Minisita Norbert Mao agambye nti si ye yekka bangi abalina agambye cross the line bangi abalina embeera eyo nabo naye naga kibonezo kinene ne balatune amateeka kibonezo kinene baga nti yali badde wakiri lunaku lumu naye omulamuzi wa Freeman Mugabe watu yamugambye nti sebugenda amale emyezi 9. Kiiza Besigye ajja kudda ennaku z'omwezi nga 10 ajja kudda ku lwakusatu olujja lwakubiri olujja 10 nga ennaku z'omwezi 13 balabe banalowooza ku naye ate enkya ajja kubeera mu kkooti e Buganda Road sijagenda kubeerayo ate enkya mu Buganda Road ajja kujja ate mu Buganda Road enkya. Kiiza Besigye ate ku lwokubiri oli olujja akome mu kkooti y'amagye e Makindye bongere okutunulira ensonga ze. Nkulamusiza nateerayo na Julie webali gifuula ndagaano nti ssaawa emu obeera kukkiriza obagaana otambule n'okumanya. Nakusabye munampuliza omwaka guno oteekwa okuba nga owiza kkiriza obagaana n'akakalaamu n'olupapula wooli otambule n'okumanya nga olina obujulizi oba kwata essimu yo likodinge teeka ku muzinda ebyakyukakyuka likodinga ebintu benga ng'oyogera oyina amaanyi n'omuzinzi wojje byoyogera. 2025 ono yakulembedde tuli mwaka gwa Kasiki tugenda okulonda 2026 nga 14 January akati oteekeddwa okubanga kati Kiiza obagaano eyo kati ngitamuliza mu kusoma kalaamu na lupapula oba ku recording ena Julie obenga otambula n'okumanya. Kiiza nsooke nkolaga abakulu abakatuuka tina banafe bajja tusanga nja kusonga sekulwa gavumenti sebo kitambula Henry nsebo neyanziza amakulu Medi speaker waffe abatuliza mwenna balamusaako twebaza emirimu gye mukola ate tubakulisaayo omwaka omukadde ntubagaliza ompya tukulisaayo bonna abaali mu nkuuka kubanga enkuuka yatambula bulungi waawo waaliwo obuvubuka obwali bwagala okukyankalanya naye oluusi kaakanga akiro wamusana I think bwakiro tabulamu so tweyama nti tugenda kuweereza abantu baffe guno omwaka tumanyi gwa Kasameme tugenda kubaweereza gwa Bugombe tugenda kubaweereza obutabajuza. Njagala kwebaza muganda wange mukulu Kaiji ono manyi ebyobufuzi bino obense eno tugibeera mutuyinza obutakkaanya naye nze ngamba nnyo abantu kankole statement y'Olungereza ngikyuse mu Luganda nti we should always disagree to agree. Agree to disagree. We should always agree to disagree. Agree to disagree. Not to disagree to agree. No, byonna bituufu osobola okukkiriza osobola okubaako musobola obutakkaanya naye ne mutuuka ku kukkaanya. Kati ekyo kirala okutegedde ekyo kirala so nga ate nakiri yes musobola obutakkaanya ne mukkaanya oba musobola okukkaanya ne mutakkaanya. Ekituufu ekyo so byonna bisigala nga birungi nnyo ekisinga obukulu nti kutambulira wamu. Kaija akola ki ku ebyo byombi kakati ndowooza Kaija ayinza okuba nga akanya obutakkaanya amanya sebo kitambula Henry Deputy RCC Lubaga kitambula Henry tulina Deputy RCC Lubaga
ne Kaija wali sawo tusalamu Yosef. Sebo neyanze guest speaker waffe. Njagala okutwala omukisa guno okulamusa abasajja n'abazaana ba Kabaka mwenna bwe tukola obuwambe bwa gavumenti yaba Kitambula eno. Njagala okubaagaliza omwaka omulungi, omwaka ogw'essuubi, omwaka ogw'ebibala, omwaka ogw'enjawulo, omwaka ogw'obumalirivu. Kuba guno omwaka gwetaaga abantu abamalirivu, omwaka ogw'okubikkula abantu emitima gyabwe tubategeere, omwaka ogw'okugoba bannanfuusi, ogwe mwaka gwembaagaliza omwaka guno. Medi era nange weebale nnyo weera okwongera okutegeeza bannaffe nti olunaku lw'enkya mukadde waffe Tadikano Dr. Kizza Besigye ajja kubeera mu kooti e Buganda Road ku misango gye giri gyali yeetabye mu kwekalakaasa ogw'ebbeeyi y'ebintu okwali mu kibuga. Kooti yamuyise ajja wano e Buganda Road ate bw'ajja okudda ku wiiki ejja akomewo ku remand kuba twabadde mu kooti ne bitatambula nga mwabirabye. Kanso waffe njagala kusaasira kuba amanyi oluusi ennaku zino mu kkomereezo bakkiriza abantu okuweza radio. Njagala okusaasira ebyaguddeko jjo abatamanya ngamba sebo kanso nange bankubyemu ekikondo awo nga gasajja gakawuula nga gamukulugusa okumutwala kumujja waalina okukolera kitwategedde nti gwabadde mupango munene era okwagala okutawaanya ttiimu yaffe kubanga olunaku lwajjo lutwale tufunye certificate ya senior council Martha Karua ate nga ku ttiimu yaffe kwegattiddwako eyali lead council owa Osman Sonko owe Senegal naye royo yazze wano kati walala olukwayo tasaa kutuula kubba olwokuba ava mu mawanga g'Abafaransa. Kakati yagenda kubeera advisor wa ttiimu ne ero ne basajja baamukubye bubi nnyo ne bakola ekitabangawo ne bamukomezzaawo ne bamusalira. Dr. Besigye n'agamba tasaa kukkiriza ttiimu ye kutambula ngalawo etalabika. Kati bakyulako ne bamuzza ne bamuleeta ne bamusalira omusango nga tebamuwozesezza teri charge sheet ali nabo ne bamenye kooti yaabwe tebamuwadde emyezi 9. Twagenze okukebera mu mateeka ga UPDF aga nti oli bw'aba akoze contempt of court mu UPDF bamwe ennaku 3 ne bamuwadde mwezi. Kakati lead council Martha Karua n'asaba adjournment tujja kudda mu wiiki ejja ku Lwokubiri gye tujja okukoza. Nina nnyonnyola n'embeera Dr. Besigye gyalimu eruzira nti kati olwaleero bayongera omuteekamu concealment okuba nti obeera mu kasenge wekka tokkirizibwa kusinkana abantu ate kati n'abagenyi bagenda omulaba tokyakkirizibwa kumbeera kumpi kati mwogerera ku ssimu mundabirwamu oli akuba eno ssimu nono akuba kati nga nano waliwo owa poliisi ekitegeeza kye bayita ekyama tekikyaliwo kati ne batukanga namu batugenda bagenda mwongerako omusango omulala bakwateyo n'omuntu omulala oba balina gwe bakutte oba bagenda mukwata bukwasa okusatu n'ebyongera okutulaga guno omwaka gwe tulagamu bulijjo tubagamba nti tuli mu mulembe gw'abasibira mu bbwa bagenda gulaba naye kinsanyusa nti balooya natwalituloza nti batidde ne balooya ate bangi abeeyongedde okusaba okwegatta mu lutabalo luno. Tuyenza amanya bagamanyi amanya Medi Wansinikero naye leero Kangabe Harold Kaija amuna PFF munankyukakyuka lwaki nti amanya bagamanye yesebo nakulabye banga bangambye ekibiina nakolawo kibiina kyange bakita miso Medi Intelligence Service Organization kimpa amawulire miso yange yangambye director wange yangambye nti Kaija ali mu Nansana yebuza ku bantu ayala kwesimba ku Wakayima koza mpe ekifaananyi nga kimpeereza ekulika Yosebo miso yimbulira nedda omanyi Medi yeewanidde Medi mu Nansana mbeeramu mu Nansana nasomeramu nenkuliramu nozinzo gamba kaalo kaffe waddewo ebbanga waliwo abantu bagwa ebibuuzo Medi ati kubuulira andogeye kubuulire nti musajja waali buno ajeebuza ku bantu Wakayima onomusobola ate tosobola kubuuza mbu onooba onomusobola kubanga abantu badde obagamba ki no waliwo basajja bange abali bannange betukuze nabo abali Nansana eyo babaze nozamaze emyaka ebika bampita tunyumyemuko ebyobufuzi kulema Mwami Cyrus namawanje ndinga nti okay nebakunganya noza
abantu ab'emyaka gyonna nga 50 ne tusinkanawo okunyumyamukko nga bampambu ekirowoozo balowooza nti baŋŋamba nti baagala mbeerese mujju waabwe mbere eddoboozi yabwe linnansana naye ne mbaga nti mbadde nkyali bizi na mbino ebitukwasaganyamukko naye katwongera bitunuulira tulabe kubanga bwoggaye mwaka guno entambula gye gutambula olina bwogenzi notuwamu ka briefing awo nga tutandika si mwaka gwa bulijjo oli waba tategedde oyinza n'okkeera ku makyanga ebintu birina bwe bikyuse wabasinkanye nabasinkanye oyagala ntebe ya Wakayima sigisaba sinaba ku ntebe gye nsaba oli waamu ndi waamu tunyumyamu ne bannaffe byabufuzi banyumiza byabufuzi ebyensinga okutegeera kubanga ng'ekigendererwa no mbadde gabataka nga baŋŋamba baŋŋamba mufuuke eddoboozi lyabwe ne bagamba byetaaga okubyogeramu ne Ssemujju yennyini nambuuza obaza okubeera nga gye ate ne kamanda wange wuuno wano mugamba olaba nsaanidde Muhanga oli muswala aba yefumitiriza ensi gyeraga tola kusala muse ntwala omukisa guno okulamusa ku bannayuganda bonna abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka maliro eŋŋamba lwaki osooka ntwala nti n'abalala okutwalira awamu naddala n'abantu baffe abeesimi b'Obutambala Medi mbasiima bwongerwa buli kiseera kuba balina omukwano ogutakamiza ogutaggwaawo era nsaba Mukama Katonda abakumira omukwano ogutakamiza kitambula sajja muri Oluganda bitandise sigafuza ebyo nenda bamwagadde naye alina akatiriza era abasiinabategeza nti bamwagala omwana oyinza okwagala ofula nga tabala nti bakwagala ekigambo abuzeemuko kantu katono nnyo babamuli batusomesa donation tawani mweyogerera kitalo nnyo bannange kitalo nnyo bannaffe donation kati mwangawe abatakamiza bamwagadde nnyo kati mu maaso awo ajja kwetowaza ayongereko era mundabiranga ddala tayiza ekyo bamulabye ebisanja bisatu tayiza gaba mundabiranga ddala abebaza kumwagala mwewe butakamiza era kyalina okugattako abage bannange nange njagala gye mbaagala naye sikamiza mbaagalira ddala eddakiika ziri 22 ezakayita yako ssaawa emu yakawungiza kulubeero alajja twegattako tewali kubuusabuusa abatulize gye muli nagambye fune kalaamu n'olupapula puroguramu ya Kizo bagana kati yakuwandiika wali kodinga otambule n'okumanya Honorable Mwanga waali Honorable Kaija waali ne Deputy RCC Rubaga waali eno kitambula bagenda kukwataganya ensonga Honorable Mwanga gwejja kusooka muzindaalo ensonga ziri mu ggwanga guno mwaka twakatambulako ennaku ziri 8 naye ebigambo byonna bya bufuzi nayawuddemu Kaija wandiika saidi no olupapula wandiika enteeka voices salamu olupapula wakati enotekeyo sigino waliwo amaloboozi agawulikika mu bitongole bitali mu nsonga zitali nnyingi ez'enjawulo tugambe voices ge mawulire sigino bwe bubonero kutugenda okutambuliza kitambula programu ya leero era nga amaloboozi gano gali mu bintu bitali bimu gali gava mu bifo bitali bimu amawulire gano gatambula okuva mu nsonga zitali zimu era nja kusooka nkuwe agavudde Mengo Kamafu yagambye mulonde abantu abassaamu Namulondo ekitiibwa eddoboozi saaliyongeddeko kirala naye olw'ebyobufuzi kanyongereko ate ekirala funa amaloboozi amalala nga tuyingire guno omwaka agavudde ekavule CEO waayo n'agamba ku ballot paper kwali ago maloboozi kwadde gali eryesoose ekavule lyavudde CEO ng'agamba
nti ajja kwesimba ku ballot paper ku 2026 n'asaba n'abalina amanya mu constituency nimba mulimu wa Nuupu mugende muzesimbemu abantu bajja okusalawo waliwo ye balabanga batagala niyo banga oli wa Nuupu nga n'ekifo kirimu wa Nuupu gendayo abalonzi banasalawo oba alina byabakoledde ono alimu oba talina balonda omulala eddoboozi lyavudde Kavule twakyali awo ono wakitambula naye yawandiise naga nti abange mwetegeke tugenda kulonda 2026 tujja kulonda mugeesookere ku nkalala si byagambye mukama wakitambula byagambye yagambye bonna bagende benyigire mu kutereeza enkalala ayina ne Kavule n'agamba buli kifo kyonna ekirimu kyesimbeko oba bwa RDC mnede oba bwa kansala oba bwani ekyogeragere bwa kansala oba kansala nzira bigambo byoli reported speech yagambye oba kansala bwesimbe ekifo kyonna mukyesimbeko n'agamba yagala bukulembeze kukyusa ggwanga lyaffe Uganda oye Kavule kugambye byavudde lwakitula mukama ono ye yagambye aguna nkuwa maloboozi ye yagambye nti mwenyigire mu mangu nnyo tuba tukyali awo banyingira wano eno si Democratic Alliance ebaluwa DA yagambye eti awo waggulu awo DA nayo eri mu kuwandiika soma paragraph esooka we are writing to request for a meeting with your esteemed party organization on the subject matter of electoral reforms and transition in Uganda. Mu Luganda ekyo kyokka. Entu bawandiikira mwe ekibiina oba ekitongole kyegattidde awamu ku nsonga z'ennongoosereza okwogera nammwe ku nnongoosereza ne transition omugendo enkyukakyuka enkyukakyuka mu ggwanga Uganda DA agonago amaloboozi twakyali awo PFF si gyove nayo neyetuula neyega nti aba yakoze press conference nzibeeramu nnyawo neyega nti abange ffe nga tuve eno mu PFF twagala kutegeeragana twegatte wamu tukyuse eggwanga lyaffe Uganda ono di agambye agala kukyusa nteekateeka mu mateeka za byakulonda electoral commission etugamba nti abange enkala zonna zaali zakuteerezebwa nga 3 January tuzongezaayo zajja kutandika nga 24 zikomeye nga 10 February agona nkyakuwa maloboozi nigwendeseeyo DP Mau asigaye sime DP bamma era mubamulereza kalatubulereza yakambya ate Mau mulezi nagamba ati abagenda kukola enkalala era nabagamba atali mu lukalala tajja kuba tukwenyigira mu kintu kyonna ekyokubiri naga nti omuntu yenna gwe balina okulonda nga president general wa DP alina okuba nga alina embavu n'obusobozi okwesimbawo ku ntebe ennene bwati bweyagambye RCC wa Rubaga yabiwudde yengambega munenaremu ebya DP yabimanyi sebimanyi kakati tuba tukyali awo nsoose maloboozi naye kati waliwo kaija obubonero butuyita sigino bwe tumala okulya amaloboozi ago gonna waliwo ate sigino abayivu nga bagamba temuwuliza nnyo maloboozi mutunulire sigino obuki obubonero abo nga baga nti omanyi bwategedde ebiri mu ggwanga lino tulina akabonero waliwo obubonero obulaga abo bagamba nti wateeka okubaawo gye bandiise transition okukyusa obukulembeze nti wali ki obubonero abamu bagamba amagye gayinza okukwata mu kintu bonna byalaba enkuba etonya tukikola ki ebiri olagamba tejja kutonya kubeera mu kibuyaga abamu bagamba nti amagye gayinza okukwatamu alabaga nti okulemesa abamu balwadde kati banafunafu obubonero signals nkugambye voices zo nzikubuulidde ebiri tuwulira obubonero signals mwe mulaba ki muwanga Kivumbi ensonga enkulu gyotayogeddeeko ku byonna byolaba ye kozi census okubala abantu official results zifulumad oze kubala abantu ne mu byangungu amabulire agamu gategeezeza nti abavubuka obukadde 5 tebulina mirimu
n'ebirala bingi naye tujja kwogera nnyo ku byobufuzi kati Medi omwaka guno manyi waliwo amaloboozi 2 mu Uganda ku saidi eyaffe waliwo eddoboozi erikulemberwa Dr. Kizza Besigye erigamba nti okulonda okubuna opapula tebulina nnyo makulu nwabaawo n'eddoboozi eriga nti buli kulonda lwekujja mukwetabeemu musindiikirize nakyemalira sigamba nti lunasemba okwogera ano ng'omwaka guganaga nti bw'oba oli mulinnyi wa nsozi bw'oyimirira waggulu olaba Mountain Elgon n'omanya nti olwo olusozi weeruli ebintu ebisatu president n'ekyokuna kye kyetugattako byeyeesigamako buli kaseera mu bululu tubimanyi ekimu oli ku bubonero oli ku maloboozi oli ku ddoboozi oli ku kabonero sigino akamu kwe kutiisa tekamu fear abantu batekamu fear era leero mbadde ntambula nentunulya ku buli nkulungo ya wa security waali butali bulijjo ku buli nkulungo ya Kampala nsanzeeko ebimotoka n'abatambuza ebigere era nsanze awe nateete nga military police n'abalala basimbirwa Kasota sigino seera kyekimu president najja nagamba nti buli muntu anaakwatibwanga ng'omusango gwo gusobola okgenda mu kooti gwe toweerenga tofulumenga kakalu ka poliisi oba ka kooti n'olwekyo obeerayo ono RCC ayinza okunnyonnyola nti bakola ebikwekweto bingi mu bitundu oluusi ne bayoola Nalumanya ne Saalumanya ne batuukeyo ne baleeta screening ne balondamu nti mbe tulabigwe Medi twakutte naye ddala gwe wabadde wakawunyemu biyondi kawunyemu tolina kizibu kirala ne bagamba nti gwe kaija tukulinako ne likodi tubadde tukunoonya ebbanga lyonna ku bondi naluli twakulaba ku screen nawe ne tukulaba kati gwe tugenda kubuulirizaako kati mu byalo bingi olw'okuba abantu baavu tebasobola kulaba mipiira buli omu mu maka ge DSTV tebali nga Medi nti ogisobola ogiteeka ewuwo mudiro ne mu kisenge abasinga tuzirabira mu bibanda mu kibanda kya Medi wali masuliita roundabout awo wekiryawo ekinene awo ekizindaalo tebataddeko omwana w'ekukyalo bamuwulira kati abavuka bavaayo ssaawa 8 meka 5 bava mu mipiira kati ku kyalo kuyinza okuba kwabbi mu kiseera kyekimu nga kuliko eyabbye gwebabiddeko enkoko ye n'amagi n'obwana n'embuzi kati n'oyoola bano bonna n'obatwala ate oluusi yo n'omubbi nga tomukutte bano noga nti tojja kubata mpaka embuzi y'abantu erabise president kyagamba naye ng'etteeka ligamba nti omuntu yenna mu Uganda taasibwengawa takwatibwenga nga olabika n'okukwata obukwasi Medi baba bakwata polisi eragibwa okubuulira ti ekikwasibwa gwe Medi oteeberezebwa ku mbuzi ya Mukasa gye babba olwokuna olabika tukuteebereza ti waliko era ne bagamba tyogera ekigambo kyonna kyoyogera kyonna kijja kitwalibwa ng'obujulizi ne bakwata ne kukukwata basooka okusomera omusango gwe bateebereza naye kati waliwo okutya nti tugenda mu kalulu akataliimu COVID kuba luli president yeekweka mu COVID n'alemesa abaali bamuvuganya bonna okukola kampeyini eya Namaddala nga ye yalina obusobozi obugamba ti bwe naagenda entebe nga njogera buli rediyo kati ekiisanga kirala buli TV
eteekeddwa okujja tebuliriza kirala kyonna nze wano naye nga gwe abakuvuganya tebasobola kuyitayo wadde ey'ekizindalo ky'okyalo sigino kyeyo kati sigino ki kati sigino endala pulezidenti agamba ebibiina byonna nti temutambula naye kati yeekwese mu PDM ali mu bantu avudde Karamoja agenzewa agenze Soroti agenze Gulu agenzewa akola campaign eya namaddala n'olwekyo fe kati kanjogerera ekibiina mwenvaamu otuwa maloboozi tuwa sigino kati nkuwa mawulire voice National Unity Platform mu kalulu kano akajja egenda keetabamu n'amaanyi gaayo gonna n'obusobozi bwonna Katonda bw'atuwadde nesiga nti tetumanyi nti Museveni biri bye nagambye nti adipendinga nnyo kukutiisa nebino ebyokwata Dr. Kizza Besigye ba LNG abatwale kibi byonna eyo part of a script kwatambulidde buli kaseera eyokuteeka mu bantu omutima ogutya oga nti oba Besigye oba atera oyo abamukutte kakati atenze atampolereza gwe basosezaayo kakati atenze naddawa kati ekyo nekireetera abantu okutya ebyo yabitandika okuva yaraba Arab Spring naga nti abantu asindika sigino nti akalulu nyinza okukwaka ku ensonga ey'okubiri kwekimu ekimubeezaawo kuteeka abantu mutima kutya ekyokubiri akwata mu kalulu ekyokusatu agulirira akwata mu kalulu ne kabbibwa naye bano n'abatiisa n'abaga nti nga tebumunagenda ateekawo embeera etiisa ti ne benakakwatamu temulina busobozi busobola kunsitukiramu ekirala sigino endala akozesa ssente z'omuwi w'omusolo obadde otuwa National Unity Platform ngenda nti mbino National Unity Platform ekozesa ssente y'omuwi w'omusolo president n'azikozesa okuperereza obululu n'okugula abalonzi era eyo mu byalo ba agenti be bayine kutya ne kutya za ssente n'okutandika kyovula ba budget yaffe omwaka guno yagenda ku $1.75 trillion ezitaliiwo kati yazze mu budget framework paper ku $5.8 trillion awo yali azimba kitavu ekinagenda mu kalulu kwatanyira fundraising gyakola gwali owuliddeko nti yakoze ne bamusondereza obululu azijja naye abasinza ssente mu campaign agenda mu ggwanika lyaffe kakati National Unity Platform ng'ebyo byonna ebimanyi nti weebiri okutiisatiisa okugulirira okulonda okubba obululu byonna ng'ebimanyi weebiri mukisa era kusoomozebwa nti tugenda kuvaayo okweŋŋanga NRM mugenda kwetaba mu kalulu ne president tetugenda kwetaba mufe okwetabamu abanga agamba nti naffe tujja kubeeranga ani oli omuvuka yesimbawo katumba oye oyo yaketabamu mwe mugenda kukola mutya ffe tugenda kuzoganya Museveni okumujjako NRM ye okuzoganya kitegeeza nti embeera eri gye njogeddeko tugenda kujjeŋŋanga tugimanyi nti weeri tugenda kujjeŋŋanga n'amaanyi gaffe gonna ng'era tusuubira nti omwaka guno kubiri mu ggwanga obwavu obuluma abantu okukwata abantu n'okubatiisatiisa obutagondera ssemateeka wa Uganda tulina ensonga kati ezimala kyova baffe tetulowooza ti system ya Museveni osobola ogirifominga okitegedde ffe tetuli mu abo abalowooza osobola okurifominga okukyusa embeera myaka 4 yagaana okukyusa kati tusobola mumukyusa kati tetubiriiko temubiriiko era ebyo togenda tulabayo
omwaka gwo nga tubuza omwaka gumu ng'oli agamba mugende mukalala mugende muki ffe togenda kutulaba mubagamba nti NRM esobola okulongoosa tusobola ogirongoosa nti omanyi oba kataago keekaafa katufune dokita oba mutima gwe gwafa katukufune dokita tumutwale Nairobi tibino ebisatu ebimuyimirizaawo amagye okugulira ne banka na biki ebizibu bya Uganda tebirina electoral reforms ebizibu bya Uganda si electoral reforms si nteekateeka ya kukyusa amateeka ga kulonda olitakulimbanga n'amateeka agaliwo kati nga mwagategekeddemu akalulu kati akatali mukubba ebizibu bya Uganda si mateeka mafu mu byokulonda ekyo mwetemuliyo Uganda yonna erina kye bayita multi organic failure ndwadde toyinawo okwata walamu onagamba mugitereeze saka kwogera kwagana nti tutegereza sigwe njaga kwogerako amaanyi ga NUP mu kiseera kino tegenda kutereza NRM mugenda kutereza nfuga ya NRM nga mukikole mutya no ffe tetugenda kumala amaanyi na biseera kukutereza nfuga ya NRM kubanga tosobola gitereza bwetyo bwewangadde emyaka ana kati awo togenda kutulabawo mu mwaka guno ogw'okulonda amaanyi gaffe gonna kweŋŋanga bizibu bino kugumya abantu mitima tugende mu bululu kuba tafaasira yatwegamba nti mutuwe space poliisi totukugira ng'oli atambuza UPDF naffe tukkirize atambuza PDM naffe tukkirize tugende tuvuganye kati NUP weri kati biri ebirala eyo mboozi yakukyayi kati ffe abagamba nti osobola okutereeza NRM ti you can reform government ya NRM n'ogijjamu omanyi kino ekikamulo ekikamulo medi okimanyi ekikamulo okimanyi obasogola bekiba kyaggwamu omubisi okisuula ku kiteete okisuula eri ku kitooke kati NRM mu byokutereze UP tetugenda kukwata bodde bwabwe bumalira kukwata kukyusa tereza NRM ne government omanyi tereza omukono guno tereza NRM ya Museveni etambule bulungi ebyo tetugenda bibaamu kye tuliko kusonda maanyi busobozi na laser focus ku kintu kimu kujjako government ya Museveni mukalulu akaddako ekyo kyemukulembeza ekyo ffe kyetukulembeza nabali abalowooza nti omulamwa gubadde ku maloboozi na sigino kati sigino ziri bbiri sigino yaffe eri nti buli kabonero kalaga nti bwe twekunga ekimala kyova ffe mu nempresiko twagambye twagala kuddayo ku people power twagala kuddayo ku people power ejja kutusobozesa okukolagana ne Kaija abo abakanya nti ekiseera kino si kyakuwestinga mu bitagenda kutambula nabadde nga bakinyonyola bantu yanti ffe amaanyi kyova kati tuzeeyo ku people power national unity platform obumu platform okwetaba mu byokulonda bakinyonyoddde nikitegeera twazeeyo mu kye bayita people power gye twazeeyo national unity platform tugiyina ng'ekitutwala mu byokulonda naye ekitutwala mu nkyukakyuka we twegattira ffenna awamu gye bayita people power era people power togenda kugiraba ng'erimu ebyo abakola oli bakole biri Katonda abasaasire. Eddakiika zino ziri 18 zokka ezibulayo okwera essaawa 2 nkwebaza tutadde ku CBS otambula n'okumanya kalamu ogikuta recordings kati byakusoma tuli ku voices amaloboozi sigino obubonero bitambudde ku olwaleero bakulu batunyonyedde bulungi. Abazadde mwenna tubaaniriza ku Rainbow Corner Nursery Primary School ezana bunamwaye ku oluguudo lw'Entebbe nga bano baatiikirivu nnyo mu kuvumbula ebipya buli lunaku olukya. Rainbow Corner tukulembeza okugunjula omwana nga musanyufu ate nga yeeyagala. Abasomesa baffe n'abalabirira abaana bamalirivu nnyo okuzuula ebitone by'omwana era bongera okutegeeza nti omwana era
bafumanye kola nti omwana bamusomesa okubeera nga muyiiya ate nga muvumu buli kyakola. Ebibiina byaffe matiribona gennyini ate nga compound gaggadde. Abaana beeyagala batendekebwa bulungi mu art ne craft, okuyimba, emizannyo, empisa ez'obuwangwa n'eddiini. Tuyina UNEB center number era tulina ne school shuttle emmotoka zitwala abaana ku ssomero. Wandiisa omwana ku Rainbow Corner Nursery and Primary School ebisale by'omu maaso omusingi gwe mugumu abe nga tajafuna kusomozebwa mu bulamu bw'ensi eno. Kumanya ebisingawo ku bisimu 0753 336 834 336 leeta omwana wo kati agonjolwe. Omuzadde yeebuuza wajja n'osomesa omwana wo mu ssomo olusooka okuva ku primary paka ku university, jja mu muliso gw'amasomero ofune essomero eriri ku mutindo ate erijja mu nsawo yo omuli agafa agakereziya musingi gwa kereziya olw'amasomero bajja kuba yalina amasomero agali ku musingi gw'obusiraamu agali mu banafu Protestant n'aba Advent n'amala mangi. Jangu muwoliso guno gujja kutandika z'omwezi nga 10 Kwosenkya paka nga 12 January omwaka guno 2025 wa Mengo Senior School. Tubatendekedde n'olusiisalo by'obulamu mujja kujanjabira abantu amannyo n'endwadde ez'enjawulo ku bwereere. Balanyini masomero mujje mutendekebwe engeri y'okulwanyisa ebiragalalagala mu masomero. Mujje mwewandiise, twakyusa twewandiisa kuli wano mu Bulange wennyini ng'oyingira abamasomero mujje mwewandiise mwekwata emidaala mulese amasomero gammwe musobole okwongera ku muwendo gw'abayizi bammwe. Kuwandiisa abaana jangu wano ku dduuka ly'ebyobulambuzi ku tourism wano ng'oyingira mu Bulange. Twabeeranga tuli Masenge nawe twabeeranga ng'oyingira awo mu Bulange nga ku geti bwe tuyisa geti awo nyine oyingira awo wewandiise gw'alina essomero ayagala okwolesa. Bw'oba obuzinga okuba essimu 0709 248 246. Caring Heart. Omuzadde afaayo nnyo kusomera omwana olwasadde kutwala kusomesezaamu omwana we asobola okufuna omusingi omugumu. Essomero lirimu bayita Caring Heart for Children Pre and Primary School. Masuuliita ssomero ddungi, ebizimbe bya mutindo, abasomesa batendeke bulungi, ensomesa ya kikugu, ensola endisa y'abaana nungi okuzaama. Ate twetana nnyo tuyire emmere yaffe eri organic tuwa abaana baffe obukomi weebuli kubanga essomero liri mu kikomera. Tutumbula ebitone by'abaana bonna ebisale fees tubalowoozaako ng'abazadde nti ensi eno kakanyavu nnyo sente tugazi olina zoba otuwa omwana asome. Ffe mu Caring Heart for Children tusangibwa tufa nnyo ku mwana, tulina ekikomera, tulina ebisaawe abaana basobola okuzanyira emizannyo n'ogolola emibiri gyabwe n'okuvumbula ebitone. So Caring Heart for Children tusangibwa Kanze kiri Masuuliita. Wasuuliita ali mu Wakiso district. Kumanya ebisinga ku bessimu mbuuze Ronnie Golio bule mukubira omugambe tuli ku 0753 733 952 0772 38 837. Caring Heart for Children, a school with a difference. Bannayuganda tubanja sabbuuni ayoza atukuza engoye mweweevu taggwerera ayina akawoowo bamuyita jama wet washing bar soap. Sabbuuni wa muti ayoza engoye taggwerera. Ate ne sabbuuni anaaba tumuyita lanzo alimu walona ajjako ate obuwuka ku mubiri oluwumu tumuyita lanzo antibacterial. Tulina lanzo vanilla, tulina lanzo ice cool. Sabbuuni ennoono waakunaaba ayitibwa lanzo ate ayoza bamuyita jama. Asangibwa mu maduuka gonna supermarket n'amaduuka amalala mangi. Abamuleeta bataba Chapa Enterprises mu Kikuubo. Bano batuyita Prestige Margarine kati batuyita sabbuuni ayoza ayitibwa jama era tuyita na sabbuuni anaaba ayitibwa lanzo. Eddakiika ziri 48 ezakata ku ssaawa ya kawungeezi. Okukomola abasajja mu Uganda kukyagenda mu maaso. Era abasajja babayita mugende bakomole kukomola kuno kuvujjiriddwa abanafu aba PEPFAR nga bayita mu CDC era nga bawagiddwa minisitule y'ebyobulamu eya wano Uganda ekirimu ky'ensi yonna eky'ebyobulamu. Okukomola kw'abasajja kuva ku myaka 15 okudda waggulu mujje bakomole
era okukomola kuno kukendeeza ku mikisa gy'okufuna siriimu ebitundu 67 basawo eboogera mujje bakomole ebikoma nsimbi temujja Kampala temujja Masaka bazaabu butenga ku ddwaliro Hesefo Butambala bazze Gombe temuuza muwanga Kivumbi bajja bakomolera Butambala bazze Gombe General Hospital ne badda ne Gomba district ya Abemaddu Kalangala bajja kukomolerayo Kalungu bajja kugenda Bukulula Ekyotera bajja kugenda Kakuuto Health Center 4 Erwengo bajja kukomola abaami bayo Mukeere Mwangu Ekyazanga Health Center Lyantone ne bajja kukomola abakomozi ne Masaka batuuse bajja Kiyumba Health Center Masaka bajja Kyana Mukaaka ate Mpigi bali Mpigi Health Center Raka ina bajja kukomolera ddwaliro ly'eggwanga ekkulu etibwa Raka General Hospital Sembabule bagenda Sembabule Health Center 4 ate waffe Wakiso bali Kajjansi ne Wakiso awo ng'oyingira wennyini awo Omuti Lwanga Bwanika waliwo eddwaliro awo ng'onoota okutuuka ku Central Bank awo eddwaliro wendiraba mujje bakomole abaami ab'esayidi eyo komolebwa kwa bwereere naye kikulu kya byonna nti kukendeeza akawuka siriimu ebitundu 6 ku 10 kyeki kirimu ennyo nyangu bakomole simu eri 0700 96 9855 oba 0772 99 5 995 995 995 wazo 0752 nkaaga n'emikaaga ijja kubeera ena dakika zino ebula kumekole sawa 2 katukomyo katono dakika ziri 8 kaija kibuzo kitiro neyanza nnyo voices and signal asera nnyo kwagala kwogera comrade wange yazira nnyo kwagala nsooke ate ndabe wagamba kuba nja kwogera ne never the same ene Medi mu ggwanga muno tuli mu masaŋŋanzira era bw'okozesa akafaananyi akabonero k'enkuba buli atunula ku kire yamaya bw'alowooza bw'ayagala okutegeeza ensi temujiro naŋŋamba nti maama we yagala mwandule mujje mwanyezi kwagenda kutonya ng'ate yagana nga tewali kire kyonna semujiro nti omukazi ne muga nti bwaba niye aba yakakijja mu kamwa n'etonya era bw'ogala ng'egyo miggo so okadde waffe nsonyukuta bamuyita Faza Chibi balina obone okulabika obone obulabika obulaga Faza Chibi era yes obulaga nzomania training wa DP akabonera akalabika meme talabika anze mbija kufaza Chibi Faza Kato ebanjigirize byaffe mu Katoliki yes byaffe akalabika yes akalage nema eterabika jina ise mu voice ne signal so Medi ng'eggwanga tuli masaŋŋanzira olwaleero mbadde ndudde okuyita ku parliament nituka netuna ku gate yayo ngamba okay kandabe ndaba Buganda Bunyoro Toro Ankole Acholi kati gate neddako nenana ngamba okay bano bibannannyinemu bwe nabadde nnyimya era ne mbadde mpita ku parliament nenjuka ndi bo abayivu wise people tafa nnyo ku maloboozi batundira bubonero obukulu nnyo obubonero obwo memetera bikeeyo nsanyusa okukulaba ferujita gumulire yes eba tone muri twikya nafe tugine mu mawulire bwe yakubuuzizza eri eddoboozi yadde likwaniriza bali musajja taata wange yafudde bannaye taata muzeeyi yafudde ennaku ze abaana babyogere ate ka muzeeyi no tafudde balina baddukira ku Facebook nga yagala okubika bwe nabadde njogera ne basayiraasi abavuka benansana ne bagamba nansana zone eri esembayo ng'ogenda ewa Kiso eriko gye bayita Ochengi zone yes Ochengi zone bagibula mu linnya lya Daudi Ochengi awali shera yes Daudi Ochengi wola waita mukatokota kati ye Kyadodo weekoma n'oyingira Busiro Daudi Ochengi yali mubaka wa parliament wa KY ng'akiikirira ndooza singo emiti yena era abasoma ebyafaayo bya Gyenkaaga ndooza kumpi erinnya lye tuwulira mu positive
ne batalingaya eyasala eddiiro n'alyamu banne olukwe gemanya agasinga okuvaayo eyo era beene ndo Ssekabaka Muteesa okumwagala ennyo n'amwerya ettaka eryo erikwata mu masaza abiri era leero enkiroza nti ekitegeeza alina ebyapa bibiri kubanga ekyapa ekimu kiri Busiro ekya kiri kya Ddondo gamba nti ekizibu ekiri mu ggwanga muno olwaleero kyekizibu ky'obukulembeze media obukulembeze mu ggwanga muno bwafa abantu bangi ne babudduka nali nkunyumiza mu twagambako kanso waffe Mpanga lwaki togenda kennaka abantu bavuma okufaako ba wise people yes group eri abayivu abo wise chichi abagezi sagala ku wise abamugezi omugezi abo ba yes bala seleko voices yes signals tuna nyo signal banyumya nyo kwa nalaba wano naga nti bakati dwachi abantu abafanagana ngabo abantu abayinanga emiramwa kubanga Daudi Okyenge yatibwa buttibwa olwebyo biri ayimiriddeko abantu abayinanga ensa ngendo okuzula gundi bwe yafa Dr. Martin Alika kwe kukizula muno yali muganda ngamba musajja yazaala abaana abo Uganda yali agizaalidde abaana so nti ekizibu ky'obukulembeze mu ggwanga muno wano we tulaga tulabika twetaaga okusirika mu kubanga okuwuliriza kulaba obwo obubonero teweetaaga kubanga oli mu kuba nduulu bw'oli mu kugamba kubanga oli bw'alaba ente ng'eri mu ffumbiro ayinza okulowooza temufaayo esesezaamu ulyesa ogenda okumaliriza ng'ekyoto kyazikidde dda ebintu byoyogeddeko ebigenda mu maaso bano balowooza waliwo abagenda okuwamba mwenaremu ekyo kyowaliwo kubanga ekyo kyowaliwo entebe takyayogerwako Dr. Besigye nakuzadagano nti akalulu mu Uganda kasobola okutuyambako okukyusa ebifo byonna osobola okukyusa obwa MP okukyusa obwa LC5 okukyusa obwa kansala okukyusa obwa ki obwa meya naye waliwo ekifo kati nga ffe babeera batulaga ddame abatuwuliriza bwemutera mu maduuka ebifaananyi ebiwumbe ebiringa abazungu bebambalizaako engoye oli bw'aba tabimanya ayinza okulowooza mbu mukazi oba musajja bw'osanga amaduuka g'amasimu nga bataddewo ddame ya Samusanga oyinza okulowooza mu ddala ogula Samusanga nti n'abenaale okwogera ku ekyo ekifo kati kyasigadde famire yokka yekyogerako era gy'owulira ono yayagala ow'enaaremu yenna okumugamba nti nendowooza omukulu n'amala agira ati gwoddawo gwe tondetera obuzibu buli omu ayagala kukulaga alina kuwagira mu abo abaliwo mbadde ndaka video kafaanane bamuyita Silver Kayemba yes Kayemba bamuwuza mu magye naye akola ngamaliza awummula n'agamba Your Excellency Commander twali 384 twajjanga bakapiteni abavubuka babayita bakapiteni yes tusigaddewo babiri yes nze Silver Kayemba ne Katumba Wamala yes nikino kyontusizaako ekyokuwummula naye wali badde okirowoozaako ye Silver Kayemba yakimugamba kavidiyo ako ojja kampeerezaako Kayemba yomumanyi nansana katoga simumanyi ne wasula ali eweki mmanyiwo ojja kumpa kavidiyo ako ekyo kyali kikula kyasimayi lwaki tekafuluma so maybe nti ekyo ekifo eyo tekyogerwako buli omu alowooza oba twogere ku maama oba twogere ku mwana oba twogere kakati ene waffe saidi ene waffe abali mu opposition zinjaga kutegeeza bannayuganda bantu batono nnyo abali mu opposition nga bulina kubatuula okupanga buki bwe tudismantolinga dictator nze ngaaludde ku lutawo kinnuma batono nnyo abantu abasinga banoonyako kiwagu kyabwe kyenga abasaira asawa nemaga lwaki mulowooza lwaki todikere yalinga jangwe bagamba yes nyinza okujja n'enfuna ekifo kajja nze nga ki omu naye olwaleero waliwo ekifo mu Uganda
kye baakwata obuyinza bwonna ne babujja awala wonna ng'ekifo eki kyekiragira. Olwaleero local governments ezikyalina buyinza babukwasa bakitambula. baradisi teri ekyamani wero sifa ero bawulira oyalabula security ng'olabye byonna byayogera. Omuntu abantu gwe bali badde bawuliriza yali badde chairman wa district mayor oba ow'Eggombolola Matyalonga Bwanika. oyaga nti Lawrence aradisi Wakiso n'alagira yosi yakikiriza era namwe abannamawulire gwe musako aradisi Wakiso kati bw'otuuka e Kampala ebintu omuloodi byali badde annyonnyola bagamba Idi ne bagamba Rasisi n'abaddako. Idi si mukama wa Lord Mayor. No oyabanga PS omuntu alina mandate noyogedde nnyingi ani akuliraawo akuliraawo Lord Mayor w'e Kampala abantu gwe baawa mukyali badde ekituufu naye kati olwaleero ndi mu kugamba obuyinza bwe nabambi olwomulaba nga naye bamufudde nga opposition ojjukira bamugamba nti tebakkiriza kumulaga ku ndagaano za nguudo. Mbaddeyo nga balayira abakyala abakulembeze abapya nenda byoli yayogera oli yadde ayogera era ogenda okulaba n'abannamawulire wajja okuya era mujja kuyinda no CBS wamakati ijjo mpya kyofa abadde atudde ne Misa Kabanga ngamba ali awo wabbali nga balayiza bano abapya niyo notabe sayiwagira no so kati genda owulira abakyamaani ogenda okulaba buli omu ayakudduka wakaawo atambule naye nga bakola oluguudo kubanga mumalo gatwagala kukola luno kaawo n'alagira eki kubanga sente eziva mu gavumenti yazikwata omusolo oguva wansi kati olwaleero omusolo gwonna mwai Museveni gwe tukuŋŋaanyiza akwesa URA bw'oba tosobola kukuŋŋaanya musolo kiba kitegeeza tosobola kubaako kyokola kabonero kyako so kati akabonero kalaga obuwambe bwe tulimu ng'obuwambe medi bwe tulimu bwetaaga abagezi okutta ku bigere babeeko bwe batuula batandike okulowooza eggwanga lyaffe ino gyeriraga abagezi tebagala kujja mu byammwe mubayisaamu eggaali njagala kubagamba no Medi nze wano n'ekivumbi twasomera ddala netusomera no ddala diguli zaffe nnyingi tuzirina zimpeza nnya namba naye tubirimu era mbagamba kayijja omanyi lwaki olina mmotoka nnene lwaki tolina nnyumba efaanana bweti nembagala njagala bagala ogwe mbadde ndaga olwali nga ntubula ebizimbe ebyo Uganda eno nga yayonoonese nze leeso zenkola mu Uganda ntono ekitegeeza bino bye tulimu gwe waali bibadde wakati nnyo ngenza okulaba nandisa okusaba naye nga kati singa oli akubabba mu Kampala zisina mu kizimbe tofiirwa ekyenfiirwa nti maama eggwanga lyange kubanga nze lyenjagala naye afiirwa ebyatwala ng'ebikulu esente njagala kubakoola yenna simayabawasima oli mukuguki oli mugagga kyenkanaki bwe tuba tetusobola kutuula kwogera ku Uganda eri makasaŋŋanzira nze bwe mba njogera kati nsukka ne kubafa opposition era nande njogera n'abulaga nti bw'aladega nti kati muŋŋamunzije wano wajjuddewo nuupu nagamba nedda kubanga ti olwaleero abantu beerabira ti oluusi oli bwagenda mu palamenti ate owa nuupu akolagana n'owa FDC n'owa DP n'owaki okuvuga agenda nti tulina okutandika okulowooza ani baani abalina Uganda ku mutima nga bakusukka akakabonero kakulaze ku ngulu munabamanya mutya n'okuba mu bikolwa byabwe abantu balina track record balina track record kale nze track record esukka emyaka 2 tosagamba tomanyi kyendowooza kati olwo sirina kibiina tukyanoonya kinoonya gweoyinza okuŋŋamba kayijja olw'okuba tolina kibiina toli wa opposition gwe n'oŋŋamba nti gwe owakanya mwai Museveni okusinga nze nti obulamu bwange amagezi gange obudde bwange ne beene nampa omuzindalo guno bulwakusa religiously abala bali mu mabaala bali mu biki ne tujja n'okwogera n'abantu ne tweteekateeka kuba nze bulwendowooza ku Uganda era buli gwegamba abalina ebizimbe ne mugamba mujja kwante balogo badde banyumiza mbu yagenda mu ICU abadde amaze emyezi 2 WNRM yaspeniza obukadde 600 ekyamuyambye yalina ekibira ky'emiti yabadde yakamala okugitwala ne mbuuza gyamala ebbanga meka myaka 10 investment y'emyaka 15 emukoze ku bulwadde mu myezi 2 kati singa abadde tagirina
kubanga bw'otalowooza eggwanga media erikukolera nga oli munafu. Nze lyenjogerako lyenjagala okuzimba eggwanga erikukolera nga oli munafu erirowoozesa mu M7 mutabani we n'abalala mbu tusobola okuba n'eggwanga mwe bali nga bali safe kubanga bo engeri gye batatwagala balowooza naffe tetukola ki tetubaga zisagala kutta mu M7 saa kutta mwana we saa kutta baganda be nze njagala eggwanga nabo balirabe lirisobola okutambula nga teweetaaga motoka 10 lisobola okutambula medo jjukira gye twakuliranga ng'abantu balina bisaakaate era kiradde ngamba mindset change mwami Museveni gyayogerako tagisobola ffe tugisobola mindset change eyali baddewo yegenda neeteeka aba ne basaamu obuntu bulamu nebateeka mu bulungi bwansi gye tugamba nsobola okuzimba ennyumba nga teriiko fence kubanga ne balirwana abange tebandabanga omubi tujja kuzimba amalwaliro tujja kuzimba enguudo nti buli omuntu ne boonaba nga oli mulwadde omanyi nti medi bakutwala masulita tofa sigino kijubaddowa sigino gye nkugamba zijjendi mukuwa nti abagezi naddala abali baita political elite bave mu ebyo bye bafunamu ng'abantu tuddemu twesikemu tuddemu k'emabega tutule tuwogere ku Uganda esuka omwaka gwa 2025 omwaka gwa 2026 there is a long way. Ensi gye bayita Somalia zaali nsi, ensi gye bayita Libya yali nsi, ensi gye bayita Syria yali nsi, ensi gye bayita Sudan zaali nsi. Eddakiika ziri 10 zakata ku ssaawa 2 wooli weewo 89 akatanyeze 2 emmandos amaloboozi g'owulira gawabonero ki signal eyo gy'oli bingi ekulu babyogedde wano naye olw'okutumbula omutindo gw'empeereza yaffe bano obubaka buva mu Bamera Titles itegeeza bakasitoma baabwe bonna nti tudaabiza edduuka lyaffe erisangibwa ku 6th Street GR Plaza okuli ofiisi za National Water wabula amaduuka gaffe aga Bamera Titles agasangibwa ku Bugoloobi Chinatown maaso ga Uganda Bati mu Rwanda Road Magule buli kimu kati wokisanga omuli tiles sanitary wear adhesive grout n'ebirala bingi era n'emiwendo twongedde gisalako okumanya ebisingawo ku bisimu 0754 43 45 oba 0779 89 399. Indian Institute of Health and Allied Sciences ita abaana bonna amaliriza siniya ey'okuna n'ensiniya ey'omukaaga omuli abantu mwenna okujja okwewandiisa mu general intake mu masomo gano wammanga diploma mu nursing midwifery pharmacy clinical medicine medical laboratory technology certificate mu masomo ge gamu nursing midwifery pharmacy medical laboratory technology laboratory zaffe za mutindo alilaibuli zaffe zonna omuyizi zimusobozesa okusoma obulungi tulina omukago n'amalwaliro nga Butabika Hospital Kayunga Hospital n'amalala mangi abayizi baffe gye bagenda okusobola okwegezaamu mwe basomye tusangibwa Luzira Kirombe Butabika Road kulinaana Royal Palm Estate. WhatsApp eri 0202 ne 00 99 99 22 oba 0742 93 64 Lubiri Nabagereka Primary School beranga ekitangaala ye moto yaabwe. Lubiri Nabagereka Primary School beranga n'ekitangaala. Lubiri Nabagereka Primary School Mengo balegeza abantu mwenna naddala abazadde ti abaana balete basomole mu Lwokubiri bajje basomole olusooka tuwandiisa kati abaana mu Lubiri Nabagereka Primary School omwaka guno 2025. Interviews omuna kuwandiisa abayizi kugenda mu maaso muleta abaana bewandiise basome omuna mbuzi osomerwa Lubiri Nabagereka. Essomo liwe ebyenjigiriza ebiri ku mutindo liyigiriza abaana okukozesa kompyuta ebyobulimi obulunzi wamu n'ebyemikono okutuuka ku Lubiri Nabagereka Primary School yingira mu Lubiri lwa Kabaka eri olw'Emmengo kusa omulyango obutundde eri mu Ndeeba bw'oba obuze bali ku simu 0782 756 244 0753 79 49 ziri 14 zakata ku ssaawa 2 zakawungezi.
kaija ngene wakituuka akitambula oyina wogambidde nti gwe oyagala dialogue kuteesaganya kuteesa ne baani ogambe dialogue bajje tuteese nze kyenjagala njagala oludda olwo olwabanyigirizibwa opposition lusuka ku ekyo kubanga waliwo n'abasiba bali sayidi eri olwabanyigirizibwa okutuula wansi okupanga tuva tamwene embeera amutuddewa ye nabameda tebajogerera wano yes kuba katatokuranka yes nga tupange tutambula tutya kubanga bwe mupanga byebyolaba kati ate nga nze numba kivumbi alumba medi alumba kakati olina abuuza bano batambula balagawa okitegeera so ntumanye nti kakati gundi yaffe eddoboozi lyaffe litambula litya tugenda kukola biki okujjako ono yes saidi eyaffe oli pressure yemusobola naye pressure musobola gimauntinga Dr. Besigye yali aluuya nti lwaki abasirikale bambala engatto eze bambala mbu batambula nga banyi lwakuba omugu bw'oziwulira ku ttaka odduka kyova olambu n'essasi tebakozesa lya silensa mu lutalo lirina okuba n'omusinde gutiza batagamba kwene mundu omusajja jazze nayo sapasapa tudduse katulina okukola sabasaba eyaffe eteeka bali ne basa kubanga mwami Museveni tagenda kuwa bukyomula katulaba olwali alowooza ku bazzukulu be alowooza ku baani gwe takulowoozaako ekintu kyo okukimuggyako okuzootya kutuula kupanga tugita software si dialogue tugita software yes you side yaffe dialogue nge tupange okay yes Henry akubagoberedde DA awuliriza ane mukulu Medi nzikiriza ntandike ne quotations ntonotono a quotation esooka yali ya mouth etu yagamba you have no right to speak without investigations tona buyinza kwogera nga tokoze kunoonyereza muganda wange honorable Muwanga Kivumbi NRM tenabeera tenabwa ba agents bayo sente era teziriyo kubanga yo nayo propaganda eryo nalyo ddoboozi eriyinza okubuzaabuza sisigino abantu ddoboozi livaamu sigino embi livaamu sigino embi kubanga abantu bayinza oga kitegeeza sente zajja dda eri abazitulyako kakati ekyo nkijjeewo ekyo kimu ekyokubiri yes ekyokubiri pulezidenti NRM bampa obudde NRM ng'ekibiina kirina abaka mu parliament kifuna ensimbi eza IPOD so nga ate n'ababaka abo bonna babatemako essente ezivujjirira ekibiina actually batemako paka ddala ku chairpersons ba district so si kituufu nti tukwata mu kitavu kya ggwanga okufinansinga akalulu kaffe eriyo omusajja bamuyita Mashona Dewayo Chief Executive Officer at Guineas Consulting ngenaku z'omwezi 25 June 2021 yafulumya courts 10 ezikwata ku byobufuzi naye muyaga nti thinkers are leaders and true leaders are thinkers nti abalowooza bakulembeze naye abakulembeze era abakulembeze balowooza kakati nina kyengenda okwogerako ku topic nga nkijjaawo omulala yagamba omuntu y'omuno era yagamba nti the crowd is headed when the crowd is headed in the wrong direction walk alone bwe kibanga abantu ab'ekibinja ky'abantu ky'olimu nga kikutte ekkuba ekyamu kale gwe tambula bw'omu
Naba mukwano gwa eyali mukwano gwaffe omugenzi Jeno Eritu Mwine naye alina quote gye yakola awo yali ankyalidde yaga nti Henry, the future belongs to the organized ones. Nti ebiseera eby'omu maaso byabo abeeteeseteese obulungi. Amaloboozi gonna ng'oyogeddeko wano g'otubuulidde gonna gatulaga oba galaga akabonero akakulu akawamu ke mba ntandikirako nti tuyingidde mu byobufuzi era tetugenda kudda mabega. Ako kabonero akasooka. Eddoboozi eriva ewaffe nga national chairman ow'NRM akutte peeni n'olupapula n'awandiikira abakulembeze bonna ab'NRM ku mitendera egy'enjawulo n'abaga nti bannange mulina okufuba okulaba nga mugenda mwenyigire mu kutereeza enkalala kubanga akalulu konna katandika na kutereeza nkalala z'abalonzi. Ekyo kiraga nti omukulembeze waffe ne ttiimu gy'akulembera nabo egwa muba thinkers benjogedde, the leaders who think. Okutegedde kubanga gonna amaloboozi g'otuwadde ng'electoral commission eteekateeka okutereeza enkalala teri avuddeyo n'agamba oba teri gurupu yonna oba kibiina kyonna kyabyabufuzi kivuddeyo ne kigamba nti bannange muwulidde electoral commission kyegamba ng'eddoboozi akabonero kalaga ki nti abantu abalina enkalala zirina okutereezebwa tubeere n'abantu abateekeddwa okulonda. Kati NRM ekikola era wansi abantu batandise okumobilizinga. Mwe muli ku kintu kimu nti bannange tuse tusimbule tujja tugenda kuzuganya tugenda kola ki mugenda kuzuganya naye ekintu ekikulu ennyo step esooka mu kuzuganya oba mu kuvuganya step ki abalonzi abaffe gye bali mu registers ezo era register erimu abalonzi bameka kati ffe twasimbudde olw'okuba we are great thinkers ng'abakulembeze abali mu buyinza era ndowooza mu maaso omujja agamba nti banera babbye. Kakati eddoboozi eddala lyenjagala nalyo okwogerako lyeddoboozi ery'abannaffe okulaga nti tujja tandise n'abanno principal bwabwe yage nzija mukulu Mao yadde babadde tuyagala nnyo okumuleeta nadde ninze sebamalawa nga bamuyitawe nga bamuyita ayogere ku kibiina kye naye alaga nti naye ajja kubanga yakozeemuuko yaleeseemu eddoboozi eriringa erikangakanga nga lijjayo akabonero nti yajja yagambye bw'obanga mugenda kwesimbawo ku kifo kya Ssenkaggale wa DP obanga mugenda kulonda Ssenkaggale wa DP mukimanye nti DP teremwangako kuvuganya ku kifo ky'obwa president era mukimanye nti Ssenkaggale era yabeera presidential candidate. So n'olwekyo eddoboozi eryo lyabadde liraga akabonero nti bannange nzaaliwo saawa eno. So kitegeeza akabonero akekolana kalaga nti mukulu Mao naye akola ki mukulu Mao naye ajja. Kakati tulina no nkugambye eddoboozi n'akabonero mugambye eddoboozi n'akabonero okutegedde bw'atajja olingamba nti athinka munnange wano wakola ki wagwamu muwanga akubuuza nakkiriza ebya mawu muwanga yabuuza ate ngomaze okuwa ekifaananyi kati thinka akola analysis nze analysis gye nkukoledde gwe wagambye eddoboozi n'obubonero nakugambye nti eddoboozi lyeyawadde eddoboozi lyavudde mu DP general president oba president general ne munne eddoboozi n'akabonero byetambuliddeko akabonero kalaga okutegedde kalaga nti yakola ki yajja kabonero akakola ki akalabika okutegedde kakati awo nvuddewo tulina
ebintu bingi ebadde byogerwa nga eriyo abagamba eddoboozi lyabwe libayisaamu nga baga nti bwe tuba tutunuulira tetwandigenze mu kalulu kano nga kino na kino tekinnakolebwa. Ebbaluwa yiyo girabye. Era ebbaluwa okoze ki? Muganda wange Kaija n'abanga ayagala okugenda mu layini eyo era ndowooza ebbaluwa gimuweera eddala agisigaze. Kakati kakati kimulumye bafinka oluso byetuuma omanye walojjajjaga wetanga kimulumye kakati ago amaloboozi ago nago gyegali n'obubonero nabo gyebuli. Eddakiika zira 26 zennyini ezakayita ku ssaawa 2 kwebaza kuba nti oli ku mukutu naye onoonya wonoowonera omugongo. Abantu bamufu minute bategeeza gimuli nti Katonda akkiriza tufunye otujjanjabirwa ne tuwona omugongo. Ate enzijjanjabira eno mpya olwadde bw'omugongo amagumba discs gasesetuka ne ganyiga nerves obanga n'omugongo gukuluma ekyo kyawedde. Mujje tubajjanjabe muwonere ddala ku ssente ntono nnyo. Tukola therapy treatment, massage wamu ne home care treatment kakujjanjabira waka. Tusangibwa Kawempe ku 5 Equity Bank. Bano bajjanjaba ki migongo disiki zasesetuka ganyiga nerves ulio n'ekintu kigune olebikunyiga kati eggwonero lino lirabise. Kwata luguudo luyita Bombo Road tuuka Kawempe awo ku 5 ojja kulaba banka bagita Equity Bank. Ngono gwa ddyo ogende bakujjanjabe. Bw'oba obuze nkukuba essimu mugongo kuluma kuba essimu eno 075 19 33 0 oba 076 5 5 35 ogenda owone okujjanjabira amagumba agasetuka discs ezo nerves zikuluma. Light High School somero lya day and boarding era nga lyabawala n'abalenzi nga tusomesa amasomezo ga arts and sciences. Abasomesa baffe batendeke bulungi mu nteekateeka curriculum eno empya. Ebisolo byaffe biri ku mutindo. Bw'oleeta omwana wo ku Light High School tusobola kwejuza kuba tulina label ejjudde obulungi wamu ne computer lab. Somero gazi bulungi era nga abayizi baffe benyigira butereevu mu byemizannyo. Omwana azze ku Light High School tayiga bya mu kibiina byokka ola atendeka n'ebyomikono. Weegatte ku Light High School. Light High School tusangibwa Siguku Katale nga wakayita ku Nikan itawa ku Shell Nikan eri ku mukono gwa kkono yambuka maaso ojja kulaba ojja kulaba Light High School. Oyinza kumanya ebisinga ku bessimu kwate kweregene ku nebala bimayanja ogende mu maaso oyite mu katale mu kakoona oyita mu kiyitirizwa genda butereevu olabe Shell Nikan eri ku mukono gwa kkono genda mu maaso ojja kusanga sonde bayita Light High College. Light High School ojja odisanga Siguku Katale nga wakayita ku Nikan. Kumanya ebisinga bisimu eri 0705 1990 0705 1990 00 oba 0783 345. Tukulembeza mazima mu bye tukola kye batuyita ba honest estate developers. Tukulembeza mazima tusangibwa ku Kampala nga adda ku ssomero lyitibwa Aga Khan. Tutunda ettaka honest estate developers. Tutunda ettaka eggaya za Kiwenda Mabombo tulina ettaka Kakiri ewaffe eri Nampunge Enansi na Bujuko balinayo ettaka wano Kigoma Namusera balinayo Namusera phase 3 Kakiri ewaffe eri Emwera Jangu ewaffe eri Kakiri wali Magogo Egoro wenyini Kaalo nawe Mugulukaawo nawe wenyini balinayo ettaka phase 1 phase 2 Wakiso Kasengejje Kakiri Simba. Tukula Entebbe tulina ettaka Nakawuka 0 Saakesisa Lutaba Expressway. Honest developers
tuzimba n'okutunda amayumba. Essi zaffe zonna amazzi mwegali n'amasannyalaze ku nguudo zonna kawerette ebyapa bya mayiro. Emiwendo gyaffe mirungi ddala, teweeraliikirira ssente zolina z'otuwa kwezimba bw'oyingira nga tukusaba ssente zaffe. Honest developer tusangibwa ku Martin Road awo wenyini ku roundabout ngadda ku ssomero ly'e Aga Khan. Essimu yaffe 22 0772 57 28 oba 070 57 28 Henry Kitambula. So, ensonga. Njagala kugusa nsonga yange. Quotation eri gye nakugambye ya General Eric Mwine ya The Future Belongs to. Nakuteri yabayizi. Thinkers. Okay, katugendere ku eyo. Sigala ku thinker. Kakati thinkers abati wa president yabo. Olwaleero andoozo oyinza okuba nga wakiwuliddeko omukulu president we ya meetinze abakulembeze b'ekibiina nga tanna issuing bbaluwa eri gye njogeddeko. Bagambye bagenda kuvaayo ne road map gye bagenda okugoberera omuli ne structural elections wammwe mwenarem. Bw'otunulira ebibiina ebirala eyo road map bo bamaze dde okulangira gundi ojja kwesimbawo wano gundi ojja kwesimba mugende munoonye. Tewali road map. Kakati obuzibu bwolina buli bumu. Kati bandisazeewo batya nga tewalina road map. Anti kakati oli yagambye ekibiina nze nkulembera kikulembere ekibiina si kyange. Ani oyo Kyagulanyi n'agamba atya mugende mwesimbewo wonna. Ye n'agamba atya yagambye naye akola ki ajja. Lwaki toyagala kukijjayo? Naye yajja okutegedde kinasoose naye ow'NRM tannagamba nti ajja. Ani ajja? Ye ab'ekibiina wuliriza ab'ekibiina be bagamba tova ku maini. Eyo ngombo badde ogikola ki? Ogiwulira? Era mu 2019 yes sir we baatuula mu seeke yali ekyobe mambuka eri baayisa resolution nti President Yoweri Kaguta Museveni oba Yoweri Kaguta Museveni tukuleeta 2021 and beyond. So bo baamala dokikola abaseeke naye yadde kyaggwa yadde seeke yatuula. Era delegates conference ejja kutuula ekole ki ekiddemu. Kakati bwe tuwulira ekisa kubadde olukiiko olukulu okutegedde. Kakati lwaki ndeese eddoboozi eryo nti bw'otunuulira amaloboozi bw'otunuulira amaloboozi agava mu bali oleda abagambye nze nzija kabonero akalaga nti internal democracy mu bibiina byabwe taliyo alimu NRM. Ke kabonero akalaga sigino akakabonero kakulu nnyo. Kyova laba President Museveni buuza bemunatuula ne Secretary General munamulonda. Constitution yakyuka dda. Constitution yakyuka dda. Constitution ye NRM gendo okola investigation. Constitution ye NRM erina ebifo ebirondebwa n'ebyo ebibeera appointed seeke n'ebikakasa. So kakati semateeka waffe owenRM ali clear. Ne President yakola statement. President yakola statement. Oluusi kati ngenda retrieving statement za President. Ngenda tandiko zikolako interpretation. Yagamba kati Uganda etandise okumpoomera. Ega President yategeeza kyabana bakatambuza nnyo ne ku mikutu. Nendooza bw'alaba mu ngeri gye mutambuzaamu ebibufuzi alabira ddala nga akyaliwo Uganda ddala emuwoomera. So ekisembayo saagala bannaffe bati kati njogera nga at least yatwala security mu kifo ekimu ekyerubaga. Saagala bannaffe bati ekya police bond mukulu muwanga kyoyogeddeko tekigendera kutagetinga bannabyabufuzi. In fact nawo
nawo mwetaaga muddeyo mubeere ba great thinkers kubanga president we yali yayogera ku babbi ba bisolo eyo wansi n'ababba ssente za PDM. Kakati gwe bw'okiwakanya nga ogenda kunoonya akalulu e Karamoja, kunoonya akalulu e Namayingo, kunoonya akalulu e Mubendo, kunoonya akalulu wa gye babba ebintu by'abantu, oli ne bamubbako ente n'agenda n'awaba ku poliisi ne bamuta nti bamuwadde bondi ng'abantu bonna ku kyalo bakitegedde nti ono mubbi eyabbye ente ya Kitambula. Gwe n'ogaa nti atagetinga mmwe kabonero akalaga nti munnange kirabika temugenda nnyo kubeera bathinkers balungi n'aba strategist okulaba nga mumanya ebizibu by'abantu ne mu ngeri y'okubyaddressingamu. Edakiika 36 ezakayita ku ssaawa 2 tumalize nakyo sembyayo omanyi ku nsonga enti tukigale. Musajja bamuyita Bismarck yali afuga Germany. Yagamba nti ebiseera ebyokubaganya ebirowoozo n'okwogera ebiwoomu the biggest question of the day will not be answered by mere good speeches and resolution of the majority. The question of that day. Bwe ekibuuzo kya leero ekiriwo si kya boogezi balungi nabyakusalawo amaloboozi ne sigino n'agamba nti kijja kusalibwayo by iron and blood n'omusaayi ye nakigala. Kati tusobola okukola analysis buli lunaku buli wiiki ne medi analysis ziri 2. Ono akola mu KCCA bayingini aba KCCA buli kiseera oli RCC wano bayingini aba Kampala City Council buli kiseera bakebera ku bizimbe ne bagamba ekyo kiddaabirize ne bagamba nti ekyo kyetaaga kuddaabiriza ne bagamba nti kino kiri condemned kino kiri condemned totawana na kukiddaabiriza kijjeewo kimenye bumenyi kijjeewo twetaagawo kintu kirala. Kati ekibuuzo ekinene bannayuganda kye bayina mu mwaka guno NRM ne President Yoweri Museveni ayinako stamp eri condemned tino kitwetaaga kumugjawo tutekewo omulala eggwanga ligende mu maaso, oba waliwo abalowooza nti bannayuganda ekintu kye baateekako dda nti kiri condemned nti bo basobola okiteekako amabaati amapya, basobola okikuba pulasita ne bakisiiga langi ne kiddayo ne kitinta. Gwe bw'ogamba nti oyagala okiddaabirize nga kiri condemned ekitegeezo oyagala kibeewo. N'olwekyo medi nze ffe mu National Unity Platform gwayagala okuliza ebyaffe ffe tulowooza nti NRM kizimbe ne Museveni biri condemned. Tetugenda kumala biseera tusonda maanyi katapira biki tujje tukijjewo tukimenyewo kiveewo tuzimbewo ekirala. Kyovulaba kati awo olutalo titwaga kumala ku radio kuno ate tulidde kuno buli mwezi guno tukubaganya ebirowoozo ate simanya tukyuseemu wano tukyuse. Ekibuuzo kiri nti kino ekizimbe kiri condemned. Is NRM a condemned political party and Museveni ali sell by date ayiseeko baba yayiseeko nga NRM yayiseeko medi obuvunaanyizibwa bwaffe ffe buli kiseera oli yali ono yaganya okwotinga ani Otto Bismarck Prince no yagamba nti every generation Franz Fanon Fanon yagamba nti buli mulembe guba n'okusoomoozebwa kwagwo medi ogugwo n'ogwange n'ogwakita era history tegenda quoting nti waliwo ba FDC waliwo abanuupu erigamba ab'omulembe ogwo mulembe naawe medi ab'omulembe ogwo naawe bagenda kutwaliramu baga nti ab'omulembe kati ab'omulembe guno kujjawo kino amaanyi gaffe gabaga tugateeka kati bino ebyabathinka bano singa baali balowooza abadde n'emyaka 4 okulowooza nti abaana baffe tebagendenga mu kukola bwa nakadamu nti abaana baffe balifunanga emirimu. Kati gwe oba nga omulimu gwe president
baana baffe kubawa mirimu ng'ate tebalina gwe lwaki obeera nago era kikaziryanira zaagala kusaba ebbiri olina kyogamba kaje tugalewo Medi nange mbadde nnyumirwa thinkers ku kivumbi kyasembye nakyo think omulabye yes ekintu ekiri mu Uganda ekizibu ekiriwo kisukka omuntu sekinoomu kyetaaga okujjayo amagezi gaffe amaanyi gaffe kubanga ensi eritulamula bubi abantu ababaddewo naddala ate abagendako ku sikuulu kubanga batugamba ekikutwala ku sikuulu kwe kufuna amagezi agalaba ebiriwo ne gatunula ne mu maaso n'osooka okuyambako abatagenda ku sikuulu okubabuusaawo ekyo singa tetusobola kukikola tujja kuba twevumye nga n'amalaalo gaffe geetaaga kubanga gataata wa Assad bagende bagakuba emiggo ab'omulembe ogwaffe guno singa tetubaako kye tukoze eggwanga lyaffe ne lifuuka eryesiimisa Muwanga nga twogedde emyaka 3 mwogera bigambo bye bimu kyekipi kyekiganyi ekizibu kyali constant njagala kugamba ekigambo Katonda okkiriza mu Quran alhamdulillah yasindika bannabbi Katonda n'amaanyi ge aga Katonda ng'ayagala okulokola oba okutaasa abantu be yasindika bannabbi 20 nga Katonda yabasindika bannabbi ba Katonda n'asindika ono ne kitagguka n'asindika oli ne kitagguka Nabi Muhammad si yasembayo waliwo n'abanono nga 7 betutamanya naye nabo nga bali nabbi ba Katonda nolwekyo olutalo lw'okununula abantu genda obuze waddawa olutalo lw'okununula abantu si lwangu nga kyova olaba omuntu yenna abatwala mu bwa dictator Muwanga mwogedde ati mbedde kugamba Medi omuntu yenna atwala ensi mu bwa dictator n'agiyingizaayo n'aginywerezaayo aba abakaluubirizza omulimu kati tulamu NRM senga Museveni yavaako ne kyandibadde kibiina kya NRM senga tulina ba president abalala abananga nabo bavuddeko senga tujjeko NRM senga Museveni yafuga 10 nga abawera former president nga batudde wali betwebuuzaako ne kati omusajja ono yatutwala n'atujja bano kyebakyalina NRM tefuga ekifuga Museveni Sale Muhoozi Kainerugaba ne bakoddomi be bano bonna tebakulimba bano bano ba agent babali these are simple agents bano ba agent babali ekifuga mu Uganda Museveni Sale Muhoozi Kainerugaba ne maama ne bakoddomi kulwa government kakati omanyi waliwo ensobi bano gye bakola gitereze kulwa government twavuganga eggaali eba n'olujegere olujegere olulabanga olunafu naye gegaba amaanyi gaalwo kakati oli bwagamba nate olujegere tambula ku folowero oli bwagamba navuganga eggaali otegedde naye fuluwero tegonda nnyo nga lujegere ndi kukugonda kakati kanzikuze pointi yange zinavuga eggaali kakati olujegere olwo lugonda gemanyi gayo gemanyi gaalwo kakati NRM is a condemned party condemned eriyo omunene yagenda nti simanyi tulina bode ki ebibumba byonna byagira biki alina gundi gyakoze multi organ failure naye omuntu bw'abanga alina multi organ failure tewali kino kiramu naye nga yakusinga okudduka emisinde omulwadde oyo neweekyekingamu dakiika ziri 14 zokka zibulayo kwera essaawa esatu mbadde bawuliza balungi gye twatandikidde ensonga muzitegedde multi organ bakita batya multi organ failure multi mu bingi Uganda bweri ogambye otya
multi organ failure kugamba bayinza okumanya abasawo tebatya olwagala kubika bakugamba ogamba nakago tetukawulira amawugwe galaka gasirise kimbadde mutegeeze bagamba kimu Uganda bweri oba medi mbadde gamba omwaka oguwedde Laina mu Uganda ewankulu ko yafa pera gwa vira yali mulwadde bamukuba sase yagwe omuntu osokuba ng'otama naye ng'oli mulwadde King Solomon tubadde batugamba kabaka Suleiman yali musajja mugezi ng'atiibwa nga n'owawano bwakola ki bw'atiibwa King Solomon FC mumulaye bwakubye pressure ups naye nga mumanyi penikira ze bamukubye akati yayimirira akoze pressure ups adduse omulabye asinga ne gundi okudduka so bebalekedde okudduka bamuleka akole ki edakika ziri 12 zokweziwekwera essaawa esatu Exodus College School muleete omwana basome somero lisomesa arts and sciences liri ku mutindo gwa waggulu somesa okuva ku siniya wano okutuuka siniya ey'omukaaga ebisale bisoboka Exodus College basangibwa ve Wakiso liri ku Hoima Road kilomita ziri 4 zonga vudde Wakiso bawandiisa abaana muleete abaana basome labu weziri era essomero lino liri ku mutindo Jane Habos bano bakola Covidex nga kulembera Professor Ogwang balese eddagala ery'omulembe erya infections ezitawanya ennyo abakyala abaami n'abaana abato ebizimba mu nseke n'abaana amagumba agaluma bajjanjaba akafuba akasiiwa n'ekifuba ekikalu mu baana asima pressure sukali prostate asumwenye abasajja bakuzeemu bakuteeza eddagala ebalireese liri nasana gyeriri emutungo gyebali namugongo gyebali mukono gyeriri ensambya gyebali enti naye baliteeseeyo eho emidagala balireese fotopoto kaseeseddagala gyeriri kati ebinefo bina byemmenyi gwakubira essimu tewali twagala kumanya balimwina eddagala enansana bali ku 0705 832 03 timina oyagala omwana wo okusoma obulungi ng'ali mu mbeera eyagaza mulete mu Timina Schools Luweero eri ewaffe nga somero lya day and boarding ate lya nursery ne primary ebiina bigazi bulungi ate nga n'abasomesa baatendekebwa ddala ebisolo by'abaana bya mulembe ate nga bigazi bulungi tulina library ku Timina tulina library engazi ezijjudde obulungi bitabo mu ebiri computer laboratory bwe ziri era abaana tubana omukisa okusomera computer ate omuyizi waffe tasoma bya mu kibiina byokka kuba tulina ne resource center eno nno eyigiriza omuyizi okufumba okutunga ebyemikono biwandagadde byonna omwana wo ayige ku Timina Schools Luweero omwana yinyigira bulungi mu byemizannyo ebisale byaffe biri ku mutindo ebisale byaffe biri bya mutindo ddala n'ebisale birungi ddala okuwanisa abayizi baffe abapya kugenda mu maaso Timina Schools Luweero somero pya mu Luweero ate nga lisangibwa mu Kasana Luweero wali tuuka Kasana katono gwa ddyo ngadda bayitayo ngadda wakinoni eyo ejjokusanga Timina Schools manya ebisinga ku bessimu eri 0707 549 97 oba 0787 666 4845. Our future begins here at Timina Schools, Rakai Community School of Nursing. Management ya Rakai Community School of Nursing itegeeza abantu mwenna abaagala okusoma obusawo n'obuzaalisa tukuwandiisa abayizi mu January intake kati mwezi guno gwa January kugenda maaso masomo mulimu diploma ne certificate mu nursing obusawo ne midwifery okuzaalisa tuzigaba ne certificate jangu osome wafuna certificate oba diploma eriyo yonna yagala olina ekirooto ky'omwana wo ofuuka omusawo Rakai Community School of Nursing weeri kuba erina abasomesa abakugu ekifo kisirifu bulungi kiwa omwana wo budde okusoma tusangibwa Rakai kumanya ebisingawo ku bessimu 0752 6 93 oyagala kucyakalira bakuwumulira wa bisale byeddembe yabimaliriwa ogenda mu kifo ojja okubeera ng'oli safe ate nga wa level zo mutindo gwo bayita VAT Gardens Hotel Zana ku Suna Road ejikutuusa Enyenama maaso ga Lifeline Hospital kyekifo kyokka ekigenda okumalako ennaku osanyuke mu byonna VAT Gardens Hotel Zana
tulina accommodation rooms zaffe ensufu nnyonjo engazi bulungi, tulina gym erina instructor batendeka obulungi, tulina steam sauna ne massage rooms. Tulina akasaawe ke bayita taf ennaku zibakakozesa okukola dduyiro jangu ogole ku binywa. Vat Gardens nyana mayina restaurant efumba emmere yaffe eyako n'ekinnansi empoomu oluwombo n'eyebweru itibwa Continental. Akawungezi jangu tuliko no mu gardens zaffe ku Vat Gardens oli ku mpewo eri ku nnyanja entebe eggukiraawo oli ku mukimo gw'embuzi guwoma ate era nga oli akamusiki akasenekero tulina DJ bategeera embeera gwanoonya otegekera emikolo nga embaga okwanjula graduation birthday baby shower meetings embaga naddala zonna n'endala zonna jangu parking efe engazi bulungi etwala emmotoka mutwalo mulamba jangu otegeke wano omukolo gwo birthday mbaga tonya wakunoonya ebifo byambuze nga Vat Gardens weeri Nyanama maaso ga Lifeline Hospital boli kuba kasimu kano 070 8 8 95 075 mukaaga 22 nsanvu 9 anakali kusimu kwenda kusimu awo Medi webale kuweereza sebo bali kuuliriza nze Kalemalu na Munankyukakyuka sambe yakutulire Nemba Uganda Media Callers Association sebo abakulu mbalamusiza bebale kulambika nsonga tuli kubonero tuli ku malobozi n'obubonero kituufu amalobozi mugogedde n'obubonero naye mbadde njagala kujjukisa RDC nti Gaddafi yaweereza mutabani we mu bazungu okusoma buyadda yamugamba ekintu kimu taata byonna obikoze naye tuyambe tutereze eggwanga tubawe political transition. Basajja ba Gaddafi ngera adalizitambula bw'abadde ayogera awo bamugamba nti ekyala wakisindika mu bazungu okusoma kati komewo na busirusiru essaawa ya leero Libya eri Matigga. So Muwanga Kivumbi President Kyagulanyi Ssentamu mwongera amaanyi nti bannayuganda banywevu era ebigambo babikutte bagenda kutambula awamu naye. Webale kuuliza sebo. Hello. Tubakyoya. Sebo. Medi nkwebaza tuwezo obulungi. Amina sebo. Naye nze mufunze nga luba. Amalobozi jo oli yabonero kibolaba. Obonero sina kino bulonde bwenda babuli awo. Tonolaba bonero ne oli amalobozi. Malobozi ana malobozi go tegavaawo gabawo banga lyonna. Naye ng'obuzibu bwa muntu omu bw'ati kuba mu kalulu kano. President Museveni bukimwa kikoze okukyayisa abantu kigimedi kiwagambye lwaki abateekeddwa okujja mu tebabizeemu. President Museveni yabibakyayisa. Essaawa zino togeera eGambia afuga Gambia Yahaya gundi Adama Barrow yali bloka wataka nga Yahaya Jammeh bulonda ba Mediberi bachuya beri bona abatade makomera abasibye bana beneze nizo di bloka taka mumpe zano yafuga Gambia bloka wataka President Museveni yifati yesha chabala alinga sonko we Kenya kati bano kabateka kwajambye obufuzi abantu bagende baduke bawanganguke abasomesa abebeyi bagende abasawo bagende Uganda ebone rumuntu wo President Museveni nega President Museveni ajja kuvuga ave wagende tuba kyo maiza ngamba nze sina suubi nga mai Museveni ali mukalulu ne kofira ye ya laundi era nzekera President nonde benonda kubanga President Museveni akumosa isazange ekyomwenda mazima esawa zino eGambia omusajja nmena kufado awumude dramani akukulembedde tuyanza hello Tebe balokwereze gwanga n'obuganda. Tebe balikuuliza sebo. Nkakatako okubanga ntumbudde. Ono yongera ku ddoboozi sebo. Muganda wange ni mulwadde. Kankuleke. Ono yogera ne kavuma kulokotta. Hello. Wewe bali kuweereza. Alesebo. Amanya nzaji makolo kavuma. Esebo. Na dupi. Kitambula sanyuse nyonga akuulidde.
nange bwe muwuliza nsanyuka naye ekinsanyula njagala abeerewo ng'atulaba mu buyinza ng'NUP tubategeeze nti Ulemuti bwe mwalina okukulembera kitambula kwagala nange mwagala simulinaako lutalo lwa buntu n'abakulu omukwano gwa Nkayija ne Muwanga naye ekisookera ddala Medi oyogedde ku bubonero n'amaloboozi saawa eno tugenda mu kalulu ng'eddoboozi eryabadde ery'omwaka omukulembeze aliko ali mu buyinza yagambye nti njagala kuggyawo beyiro ne bondi Mwami Museveni mu 1987 February nga nnaku z'omwezi 2 yatuuza olukiiko lwali awo mu conference center gye muyita Serena ennaku zino n'asinkana bannamateeka mu bigambo bye yabagamba nti abakooti abalamuzi bayimbudde abantu abaali basalirwa akalabba mu bukyamu ku mulembe gwa Ito Job ne Obote nze sikiwagira era kikyamu era senga nabasanzeemu mbadde nja bawanika kati omuntu Mwami Museveni agenda okuvuganya mu kalulu ng'amaanyi ge gali mu kooti y'amagye ng'ekwata omuntu munnamateeka n'emuwa ekibonerezo ekitalina mu UPDF Act kabonero ki omutabani nga yakulira UPDF agamba oyo Bobby taata yakyantangidde senga namugjeeko dda omutwe ke kalulu ke tugendamu nze nno mmaliriza ngamba ki tugende n'ebigambo bya President Kyagulanyi bye yatugambye tugenda mu protest vote kuba mu nsi yonna ekivaako enkyukakyuka ebiseera ebisinga kaba kalulu ne Museveni ke yavaako okwekwasa amaloboozi n'obubonero bijja kukakkanyizibwa amaanyi g'abantu makolo kavuma galawusebo sibula abenansana Medi tweyanza nnyo abakubi njagala okwebaza mwenna gye mbadde nga muwuliriza tusigale nga twengenjera kwa Medi ogambye abantu olwa guno omwaka bafune notebook abatasobola kuwandiika recording bino bitwogera mubukwate mu voice note mudde mubiwulirize mukwaganya ebirozo siffe tusinga osokuwuliriza medical message ne tu improving tusawo mulamwa omulala kusokuzimba Ssaabasajja Kabaka awangaale Muwanga kajja kukikiridde galawuse ku lwa gavumenti sebo neyanza ku lwa gavumenti ekikulu kyokka ffe kyetusaba ku lwa gavumenti ya NRM tusaba ekintu kimu byonna bye tukulembeze Uganda tubeere bakkakkamu tukuume emirembe naddala ku sayidi y'abavubuka abaffe tukuume emirembe tetukola fujjo tetuleeta gaali n'ebiringa ebyo wabula tumanye nti tulina okuba nga tutambula bumu nga ensi yaffe etebenkedde ng'emirembe weegiri Ssaabasajja Kabaka awangaale